Ozowulira emboozi z'Abannayuganda bangi abagenda okukuba ekyeyo mu mawanga g'Abawarabu abalajjana olw'embeera embi mwe bayita. Mu katambi kano k'olaba Muwada Nkunyingi omubaka wa Kyaddondo East era nga ye Minisita w'ekisiikirize ku nsonga z'ebweru w'eggwanga aliko abavubuka ba wamu nabo ku ngeri obulamu gye bubatambuliramu e Dubai. Bano bagenda kukuba kyeyo mu kibuga kino bagamba nti tebalina bye beegeka luba era nga basula ku nguudo. Omukazi naye abakazi basula wali eri mu nsonda mwekolamo mulimu ne mweyawula abakazi ko basula wali mu nsonda era ffenna tulina omulimu ekiro omukuffe alina ozuukuka n'ayitamu tewababba amasimu gaffe tewaba. Muwada era yatuuseko ne mu kimu ku bifo awakuumirwa Bannayuganda baakwatiddwa ku nsonga ez'enjawulo. Mu kiro ekikeesezza olwaleero Muwada yakomyewo kuno era mu kwogerako naye asobodde okwongera okutulambulirira ku byazudde ku mbeera y'Abannayuganda bali e United Arab Emirates. So obutambi bw'obutyo bw'olaba kizibu nnyo oluusi okulondola ssekinnoomu naye ate ofuna obujulizi obwamu bwe nafunye nti gye babeera mu biyumba batulugunyizibwa kuba tebalina bukuumi era bakama we bakimanyi nti bano babanga abagule. Ono agamba nti waliwo abalala abali mu budduukulu ng'ekizibu kubeera mu ggwanga lino mu bukyamu olw'okuba nti ebiwandiiko byabwe byaggwako era okuteebwa balina kusasula ngassi. Maneja yaŋŋambye nti abaana bammwe tetubalinaako buzibu naye wano abasinga bonna bali mu irigo site tubasaliddeko basasule dirham 5 zokka kuba buli lunaku lwa bbeeyi okulusasula naye nga tubawadde weeva ya dirham 5 zokka buli gwe tusonyiwa. Nkunyingi atubuulidde abantu bangi balimbibwa ne batwalibwa mu mawanga gano nga basuubiziddwa emirimu kyokka bagenda okutuuka eyo nga ne visa kwe bagendedde za bugenyi. Nzisenga omuzeeyo omu bamuggyeeyo Mityana aga yali atunda dduuka lye ne bamubalira nti eriwayo omulimu gw'ovuga emmotoka gufuna n'aleka mukyala we mu dduuka n'agenda okutuuka eri nga teguliiyo kati ali ku switi za Dubai atunda mobile money ate nga si butongole kwebbirira. Ono agamba nti waliwo n'abantu abagibwako ebiwandiiko byabwe bibatambuza nga passport kyokka ng'essaawa eno tebalina bwe bayinza kudda kuno. Baŋŋambye bonna abampadde testimony nti babagamba nti okugyako ng'osasudde essente ze twawaayo okubanga tukola ki jjukira n'omwana okusaba eno omulimu asasula ssente mu kampani ali ne waatuuka eri kumbe ne kampani bagisasudde bali beekwasa omuntu ono. Kati ono asuubiza okukunga ababaka banne okusobola okusa gavumenti kuninga efuna engeri gy'enunulamu Bannayuganda bakonkomalidde mawanga gano olw'obutaba na biwandiiko so nga waliwo n'abali mu makomera. Tuteeke amaanyi mu kusindikiriza palamenti okufuna interest n'okuyamba Bannayuganda bano abali mu Middle East abasoomoozebwa. Tetuyinza kuba na ggwanga nga lirina n'ennyonyi ezikola ssente naye nga terisobola genda kutaasa Bannayuganda 4,000 abali mu kkomera nga beetaazi transport ebazza. Ono ayagala gavumenti n'ekitebe kya Uganda UAE kikolere abantu bano ebiwandiiko okubasobola okutambulira bwe baba tebalina passport. Ya Uganda, embassy ya Uganda okugaba nayo gundi gye bagisenga nga pass out oba travel document alina basaba musi okusinza ku mateeka ga wano balina ogikyajinga yeetaaga nayo ssente emitwalo nga 25 eza wano. Kati abaana wano bali stranded tebalina mmere ku street tebasobola kusasula pass out ezo kati basiga tebalina biwandiiko passport bagiwamba ne travel document ya ssente emitwalo 25 ku mwana ali mu UAE oli abaakulimba tezirabye kati baziina abali stranded. Mu kiseera kino Muwada agamba nti ensonga endala eyinza okutaasa Bannayuganda ebweru kwe kukola endagaano n'ensi mwe bali okulaba nga basobola okukolera mu mbeera eruŋŋamiziddwa n'endagaano ekika ekyo. Juma Kiriya, NTV ku ssaawa emu.